Kabembe Kiberu ngali wamu nakakika akategeseke mpaka zino ngakakulembeddwa mu ssentebe waako Haji Sulaiman Magala balambudde ekisaawe kya St. Mary's Stadium ekitende okulaba bakiri ku mutindo ogukyaza omupiira oguggulawo ogw'empaka z'omwaka guno. Empaka z'omwaka guno za kuggulwawo ku lw'omukaaga luno ng'ekika ky'empindi kittunka n'ekyolugave nga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri yasiimye okuziggulawo. Minisita w'abavubuka, emizannyo n'okwewummuzaamu Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu agamba ekisaawe kino kiri ku mutindo gwa waggulu nnyo okukyaza omupiira guno ku lw'omukaaga. Twogedde okulambula ekisaawe kino ku mulundi ogwokubiri, twagaluka kasa Obuganda bwonna. Ekisaawe kino kiri mu nteekateeka nnungi, kiri ku mutindo omulungi ddala era kiri ku mutindo awatali kubusabusa kwonna nga kisobola okukyalizaako omupiira omunene n'okusingira ddala okuliko nannyini nsi eno Ssaabasajja Kabaka. Ono ayongeddeko nti basuubira abantu bangi okujja okulaba omupiira guno naddala ababeera ku luguudo lw'Entebbe. Ssaabasajja Kabaka ku ssaawa 9 wennyini ogw'olweggulo ajja kuba ali wano ku kisaawe kino ekya St. Mary's Stadium. Omupiira tugusuubira okutandika ku ssaawa 9:15 zennyini. Ate ye ssentebe w'akakiiko akategese Haji Sulaiman Magala akakasizza nga ye n'akakiiko ke bwe bagenda okutegeka empaka z'omwaka guno ku mutindo gw'ensi yonna era akoowodde Abaganda bonna okweyiwa mu kisaawe kya St. Mary's Stadium ku lw'omukaaga. Kale twewaddeyo wakati mu kusoomoozebwa kino tujja kituusa, mutuwa amaanyi banamawulire mukunga abantu tubeere nga tubeera nabo ku lunaku olwo. Ssaabasajja Kabaka agenda okujja ng'abantu abamugugiriza bonna we bali, nkunga Baganda bange bonna abaamasaza okubeera nga mukunga abantu bamwe masaza ag'enjawulo bajje ate n'ensonga tugisosowaze tuve ku olwo tugee mu mipiira gyaffe egy'amasaza naye nga kuno gwo tumaze okujja mu ddiiro. Omupiira ogugenda okuggulawo empaka zino gwakulagibwa butereevu ku BBS Terefayina ng'ekika ky'ente be bannantamegwa b'empaka z'omwaka oguwedde. Beka Resabla, BBS Terefayina, Gambuze.